Abayekera ba ADF, mugwanga ilia Kongo, bazeemu nebata abantu babulijjo, nabalala nebaba kidnappinga. Kikulagira nti abayekera bano tebana kiriza tebana poa. Kulunaku olokusatu, eje ilia UPDF neje ilia DRC forces, balumbye abayekera ba ADF, bakoze operation eyamanyi. Wabula, operation ya genzo kugwanga waliyo abantu babulijjo 16, abaka firidemu, ngana bantu abalala banji, bawambiddwa baba kidnappinze. Wabula bana bantu abatiddwa baba temeteme nga bakozesa ejambia. Abakulembeze ku kyalo bavudde ne bagamba nti engeri gye basemu bana abantu abafudde ababulijjo 16 kikulagira nti abayekera ba ADF be bakikoze era ne bakidnappinga n'abantu abalala bangi. Nga bumukimanyi nti tuze tulaba ku mawulire engeri abayekera ba ADF gye batamu abantu babulijjo babatabu binnyo babatematema abaana abakazi n'abantu abakulu. Era isonga lwaki abakulembeze abakulembezao abokuchalo wavule ni baga manti engeri wa nabantu baba semu chikula gradanti abayekera ba ADF bebachi koze UPDF neje area DRC forces bavule ni batu kakasa anti obulumbaganyi bebaka kola sofa kubusajja buno chikula gradanti obusajja babo maze amanyi na hivyo obusajja wa ADF vukula gradanti vuna poa ona olwejo Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba Javude nageza kulaba nti alabula abayekera ba ADF nagamba nti singa bavaayo ne bawanika government egenda kuba wachasi. Agamba nti obudde bukyali nagamba nti singa tebawanika bagenda kuba kuba tebalina kyakola. Bavaayo emabega kwa ne batugamba nti bakubye base ezisinga eza abayekera ba ADF ne tulowooza nti tufu ddala abayekera ba ADF baba maze amaanyi naye sawa zino. Abayekera ba ADF bakulagira da nti bo tebanakkiriza bakulagira da nti bo tebanapondoka bakulagira da nti bo tebanapoa. Wade baba kubye naye bakulagira danti tebana poa tebana kiriza naye eje eriya UPDF nabo bagamba nti bagenda kuva mu gwanga eriya Kongo nga tebana bakukakasa nti bakubye abayekera ba ADF era no onomukulembeze wawo esawa zino Musa Baluku naye anonyezibwa. Operation zichagenda maso eje eriya UPDF ngalikolera wamu neje eriya DRC forces naye bana Uganda siba mativu. Esawa zino ejeri ya UPDF bali mkuzimba engudo bali mkuzimba amalwaliro mugwanga eriya Kongo naye bana Uganda siba mativu bagamanti esente zo muwo musolo bali mukuzonona mugwanga eriya Kongo nenga wanonafe mugwanga eriya Uganda twina obwetavu engudo mbi amalwaliro tegali ku mutindo amalwaliro agamu temuli na ddagala era yesonga lwaki bana Uganda beewunyanga balaba ejeri ya UPDF bali mkuzimba engudo mugwanga eriya Kongo nga naye nafe wano mugwanga eriya Uganda tuchali bubi. Wabula ne bannansi abegwanga eriya Kongo bagamba nti ejeri ya UPDF ekyabatute Kongo si kya kulwanyisa abayekera ba ADF balabika balina ebintu ebirala ebyabatute mu ggwanga lyabwe eriya Kongo. Nabo bagamba nti babusabuse bagamba nti ejeri ya UPDF batulimba nti baze kulwanyisa abayekera ba ADF naye nabo balina ekyabatute mu ekyabalese mu ggwanga lyaffe. Wabula sofa embera yo bwetu bwekyali naye naffe wetuli okulaba nti kutusako updates zonna wano ku the buzz UG. Tugenda kuwa tukutusako buchimunga bachigenda maso wecho ino kola subscribinga onyigene kukadeka notification osobolo kulaba nti ofuna updates zona wanuku the buzz UG mwenda abamazo kusubscribinga mwebale nyoche mkola chamanyi okubanga mche kumide kumukutu the buzz UG.